tusobeddwa nnyo mu nsi. Abaana b'ensi, abaana ba Nnambi, abaana baliko empewo, abantu basobeddwa awaka ne mu kibira. Ne tusobola okwerwanako. Tukyayinza okwerwanako nga tukwataganidde wamu. Omusawo w'ekinnansi ayamba abo ababundabunda. Naawe wennyini ng'omuntu osobola okwerwanako singa naffe tuba tukuyambyeko. Singa omuntu obeera obutaabutana watugambye nti ogenze wa Ssenkulu, mulimu abantu abamu abaliko empewo nga teziraba musaayi, nga tezibuuka musaayi. Empewo ezo zigenda kuyisibwa zitya singa omuntu anaaba yeetaaga okwambululwa? Eriyo omulwadde gw'osobola okuyengera ekyogo n'okisaliramu enkoko oba omusaayi, ate omulwadde ono n'ayongera kufuna bizibu. Okitegedde? Ng'empewo zaabwe mu kika tezaabukanga musaayi. Omwana ono aliko empewo nga talina kutonyezebwako ttondo lya musaayi. Okitegedde? Kati lubaalo oyo mwali nga ye talaba musaayi. Omuntu osobola okubaako ebizibu ebisiraani, ebizibu eby'enjawulo. Waliwo ebizibu eby'enjawulo, abantu balotagana ebirooto eby'entiisa, bintu bimugoba, ebisolo, tafumbirwa. Buli lwagenda okufumbirwa omusajja temuwangala naye, bw'osaba abakazi tebawangalawo ku mirimu bakugoba, bw'osaba emirimu gogobamma, mirimu gyabula, oba oluusi oli musuubuzi bakasitoma tobalaba. Kati ng'oliko ebizibu eby'enjawulo, bisiraani eby'enjawulo, omusawo yandibadde akutuma enkoko enzirugavu, kale ne bwebeeramu ku langi endala, oba tugambe ekola olujumba. Bw'oba musajja wandibadde oyita n'enkoko empanga eya lujumba ekookolima. Bw'oba mukazi wandibadde oyita n'enkoko enseera. Omusawo ono yandibadde ayenga eddagala lino oba afuna eddagala lino. Waliwo eddagala lye tuyita enkenene y'oku ttale. Enkenene y'oku ttale ekenenula ebizibu ebiri mu muntu. Okitegedde? Waliwo eddagala lye tuyita kawule. Ebikoola bya kawule bikola nnyo ku ggombolola oba ku kyogo ekyambulula. Kati ebikola ebyo mwetaagamu eddagala lya jjambula. Jjambula ayambulula. Eddagala lyo lyetaagamu ebikoola bya gasiya. Okitegedde? Embeera yonna neekuliko embi okusobola okuvaako gasiya. Eddagala lyo lyandibaddemu omuzimba ndegeya. Eddagala lyo lyandibaddemu ekikolo kya lubowa. Eddagala lyo lyandibaddemu ekikolo ky'olukandwa. Eddagala lyo lyandibaddemu essangula. Eddagala lyo lyandibaddemu musajja abanda. Eddagala lyo lyandibaddemu omutulika. Eddagala lyo lyandibaddemu akambula. Eddagala lyo lyandibaddemu bawolola. Eddagala lyo lyandibaddemu ekimuli ky'ejjirikiti, enjuba y'ekimuli ky'ejjirikiti. Okitegedde? Eddagala lyo lyandibaddemu ebikuta by'ebikajjo. Eddagala lyo lyandibaddemu ekifumufumu, mwandibaddemu kafumbe, mwandibaddemu ekikongoliro ky'olonze mu kkubo. Okitegedde? Eddagala ne lisekulirwa wamu. Eddagala eryo lyandibaddemu amazzi ageerembeka mu kiti oba ge tuyita ag'empompogoma. Eddagala lyo lyandibaddemu amazzi g'omugga ogukulukuta. Eddagala lyo lyandibaddemu omwenge. Eddagala lyo lyandibaddemu ettaka ly'ekiswa. Abaffe eddagala eryo linaabibwa ddi? Eddagala eryo lyandibadde liweza ebikolo ebiwera 92. Kyokka singa oba tobifunye n'ofuna kale waakiri ebikolo ebimu ebikola ku bungi bw'eddagala eryo bisobola okuyamba omuzzukulu. Okitegedde? Kakati eddagala eryo lyandibadde linaabirwa luddawa? Era balinaaba ddi? Eddagala eryo linaabibwa ku kiswa ekyafuluka. Kyokka ensangi zino amatale galiko bannyinigo. Ssenkulu oba Nankulu yandibadde afuna ettaka ly'ekiswa n'alitabulamu. Okitegedde? Kubanga oli ajja kusanga onaabidde mu poloti ye ku kiswa. Okitegedde? Ayombe.
ate ng'ennono tetwagala kusasamaza balala. Ennono waliwo ebintu ebimu tugambe mu kuyamba abalwadde bano mu kubanaaza nga ojja kumunaaliza mu masaŋŋanzira okosa omulala. Okitegedde oluusi ekyalo kiriko ab'eddiini, ekiriko emirirwano, omusawo ekiba kyaya oluusi neeyisa so nga neewuwo oba osobola okukolerayo emikolo egyo. Era ng'okunaabira mu masaŋŋanzira oluusi abasawo abamu abali ku byalo eyo oluusi kukosa abalala. Oli ajja kusangawo endagala. Okitegedde kuliko eddagala, oli anaabiddewo eddagala, oli atyewo amasaŋŋanzira bagatye. Omusawo ku kyalo batandike okubeera nti bakusongamu eminwe, emimwa, oluusi tebakwagala, batandike okuyita omulogo. Okitegedde kale nno amasaŋŋanzira gano kyetaaga abantu abateeka ebintu mu masaŋŋanzira okulekeraawo oba ku kiswa oba eri poloti ya muntu, era bajja kutebereza gwe omusawo. So ku mbuga zaffe tusobola okunaalizaako abalwadde era tusobola okumalirako emikolo bulungi. Okitegedde oba abalwadde banaabidde ku biragala oba eddagala liyitiridde ng'olina kasasiraawo w'oyokera ebintu ebyo oba biragala oba biki abalwadde ku banaabidde. Okitegedde enteekateeka n'omulwadde waba alina okunaabira, okwewala okwesitaza abalala, kuba si buli omu nti ajja kukkiririza mu kino ky'oba okola. Okitegedde kakati abalwadde baliko ebizibu bingi. Eddagala lino nga bwe tulimenye, omulwadde yandibadde atumibwa enkoko enzirugavu. Enkoko eyo enzirugavu yandibadde emuyisibwako nga nnamu nga tesaliddwa, emuyisibwako nga nnamu yenna yenna okuva ku mutwe bagyetolooza ku mutwe mirundi nga 9, nekkirira mu kifuba mirundi nga 9, wano wonna ku feesi, mabega ku nkoto, mu kifuba, mu nkwawa, n'etambula nekkirira ng'egenda emwetoloozebwa. Okitegedde paka wansi, okitegedde nemwetoloozebwa bulungi. Enkoko eyo senkulu tokkirizibwa, basenkulu abamu balina amaddu, tokkirizibwa kugirya. Okitegedde era tokkirizibwa kugiwa batende bali mu mbuga kugirya. Okitegedde enkoko eyo ate era toyina kugita egende ku kyalo etambule. Enkoko eyo yandibadde esalibwa oba n'ogifumbira ebisolo ebiri awaka oba n'ogibyokera oba embwa ezibeerawo. Okitegedde n'ozigyokera oba n'ozigifumbira. Okitegedde kuba enkoko eyo ebeekoze emikolo gino egy'okuggyako n'ebisiraani, bagisalirawo oba n'ogyokera ebisolo oba n'ogifumbira ebisolo ebibeera ewaka gamba ng'embwa. Okitegedde kubanga embwa ekizireeta ku mbuga kwe kumala ebibamba, era bw'osanga ng'embwa ng'erina weetakula oba mu mbuga oba mu makaago ng'ogirunda, si kirungi ogikange, si kirungi ogiboggolere. Embwa ezimu ziba zambaddwa amaanyi, esobola okuba ng'etakula ddagala nga waliwo eyalisimbyewo ekiro. Kati ebisolo ebyo ku mbuga birina amakulu, ne mu maka gaffe birina amakulu, era kyandibadde kirungi omuntu okubangawo n'embwa oba kkapa. Bimala ebintu bingi, kkapa zimala ebintu bingi. Osobola okukera ku makya nga kkapa yafudde, nga waliwo yabadde akusindikira amayembe nga gatomedde kkapa oba gatomedde embwa. Era bw'okeranga ku makya nga embuzi yo waka yafudde, tokukuluma nnyo, kireke, gamba Mukama bw'ayagadde. Embuzi zimala ebintu bingi. Oluusi babasindikira amalogo abatabaagala, babalinako empala n'oluusi amalogo ago ne gagukira mu mbuzi, embuzi nerwanagana n'eddogo, ogenda okukera ku makya ng'embuzi yeetugidde ku muguwa nga yafudde. Tolwanagananga na mbuzi eyo kugamba nti ate embuzi yange atogikaabira ate biki. Ekitutta embuzi oluusi kyadde kitwala ggwe. Kati ebisolo ebyo ku mbuga oluusi ez'abasawo ng'embwa zino, Dungu yakusaba embwa, Kayizi yakusaba embwa, oluusi yakiwanuka. Zimala ebintu bingi. Osanga ng'embwa ng'erina weetakula ne bwe mubanga mu kyoto, sooka ogireke gyesonyiwe. Ekyoto kisobola okuba nga kirimu embeera etagenda bulungi. Emisambwa giyina mu ngeri gye gitambulamu gy'otasobola kumanya. Kakati enkoko eno omulwadde emuyisiddwako si kirungi. Senkulu bw'oba ng'owulira oyagala nnyo enkoko, tuma omulwadde ono waakiri enkoko 2 ng'emu yiyo. Eno enkoko gy'omukoleddeko emikolo gyesonyiwe. Togirya, togiwa baana, ate togiwa baliwo. Enkoko esalibwa neweebwa embwa oba okugizifumbira oba ogigyokera, ebintu ebifaanaganako bwe kityo. Era togita kugenda bugenzi, kubanga gwe ekibanja kyo kirina we kikoma, ate ebisigadde byaba muliraanwa. Olwo kijja kuleetera ku kyalo kwetamwa.
okitegedde era abantu bavaako nnyo okuvumirira ennono bwe basanga omuntu alina kasubi nti oyo mulogo ne kiva ku neeyisa olusi gye tweyisaamu okitegedde bintu ebifaanaganako bwe bityo kakati omulwadde ono eddagala lino linaabirwa ku kiswa tugambye ekiswa kisobola okuba kiriko nnyini kyo ekyafuluka jjako ettaka mulwadde ono anaabire ewuwo eddagala lino ery'omwambululo linaabibwa enjuba egwa mu budde obwa ssewamala okuviira ddala mu ssaawa 11 10 ssaawa 1 ssaawa 2 ssaawa 3 awo nawo n'enjuba ffe tuba tulaba obudde buzibye naye enjuba eba tennaba kukkalira kitegedde bwe budde obw'okwambulula eddagala eryo omulwadde bw'aba alinaaba lyandibadde ddungi okulinaabira ku luleeba nga kuliko oluleeba lwa gonja okitegedde oba singa oba tofunye endeeba musawo ali mu kibuga bwe bityo funa ebbaafu yengeramu endagala za gonja kubanga gonja agonjoola ensonga eddagala eryo kyotasaanidde kwerabira mulina okubeeramu ekikolo kye bayita omugonjoola nsonga omugonjoola nsonga ogwo gukulamu nga omuttanjoka okitegedde era eddagala eryo lirina okubaamu ekikolo ky'akafugankande nga bwe tulimenye akafugankande kakati eddagala eryo omulwadde ono bw'aba nga ayisiddwako enkoko eyo gwe senkulu tugambe omulwadde ayinza okujja nga mukyala ate senkulu ku mbuga tokkirizibwa kunaaza mulwadde ono omukazi ng'ali bwereere okitegedde basenkulu emabega eri baafanga nnyo obulwadde bwa mukenenya lwaki nti baakemebwanga abulwadde bano abakazi si buli mulwadde ajja mu mbuga nti ategeera eriyo omulwadde gojja okugamba nti nkwagala ng'akulabamu nga katonda we gw'olina eddagala gw'olina buli kimu gw'olina amaanyi ng'era tajja kugaanira ajja kukwagala ate olusi tolina kuuma kakebera mulwadde akomesa obulwadde okitegedde kakati okwewala byonna senkulu ng'oli musajja omulwadde agenda okwambulwa mukazi okitegedde ebbaafu eno giteekemu emiramula 2 teekamu akeeyeeyo ako kasibiremu essangula omukono gweno guliko omulamula mulimu akeeyeeyo n'ogweno guliko omulamula kuliko akeeyeeyo muyise sooka nkoko gimuyiseeko ogite okitegedde bw'omala ogita dira emiramula gino ginnyike mu mazzi muyiseeko mu maaso emirundi 4 oba 8 n'emabega 4 nga teyeeyambudde nga takulaze mabeere kakati ku mbuga zitera okubeerako abatende abamu abaluddewo abatendekebwa lubaale oba bannaalongo oba emirimu gikola na mukyalawo oba mwannyoko kakati bw'omaliriza omukolo gwo gw'omuyisaako emiramula kati omukyala ono ajja mukyala munne omutende gw'olinawo mukyala munne bw'ajja bwe senkulu vaawo omulwadde yeeyambula asigale bute mukwasa emiramula gino gwe senkulu vaawo mulwadde yeeyambudde asigadde bute agenda okunaazibwa mukazi munne kubanga eddagala eryo eryambulula si kirungi muntu ddinaaba nga ali mu ngoye gwe senkulu bw'omala omutisaako emikono gyo miramula gino gy'omuyisizzaako kiba kimala agomaanyi kubajjukira toli mwerere oliko bajjajja agomaanyi kati vaawo ebisigadde birekera omutendo ono oba nnaalongo oba mwannyoko gw'okola naye ku mbuga okitegedde akole emirimu egisigadde mulwadde yeeyambule asigale bute kubajjukira omwambululo ogwo mukazi munne alina okumunaaza emiramula gino ng'agijja waggulu n'agimwetolooza ku mitwe n'agimukuba mu nkwawa nga girimu eddagala n'agimukuba mu nkwawa agazi y'enkwawa zino n'agimukuba mu nkwawa nga bwakkiriza bw'agikoza mu ddagala ono omulwadde agazi y'amagulu n'agimukuba mu bukyala bwakkiriza wansi bwaginyika mu ddagala bwagimukuba mu bukyala bwaginyika wansi okitegedde n'amala n'agimuyisa emabega n'agisuula enkoto okitegedde kati kisinziira ku bisiraani ebyaleese omulwadde ono buli kimu ekikye bw'afuna abasajja bamulekawo tugambe mulwadde mukazi sajja bamulekawo nga n'obukyala bwennyini bulimu ebisiraani okitegedde kakati omulwadde ono addira akawale kano mu kumunaaza eddagala lino lyonna mukazi munne ng'amunaaza kawale kano kandibaddemu kati n'akakkiriza mpola nga kakutte ng'ono omukazi munne waali kubajjukira yamunaaza n'akakkiriza mpola ng'eno bamunaaza nga ono wambulira ebyokwogera nti buli kisiraani kyonna ebizibu byonna ebyannyambala ebyankolwako ng'ani muto byonna ebinyambadde ne mubukazi bwange byonna mbyeyambula pale eno n'agijjamu
wamala ogijjamu n'agaziya amagulu agiyisa mu magulu gisuula emabega awo agiyisa mu magulu kati bw'amala okukola omukolo ogwo gw'akawale okitegedde akasudde emabega kati ono omukyala abadde amunaaza era avaawo naye avaawo omulwadde asigalawo yekka anaaba eddagala erisigadde mu bbaafu nga bw'alaamiriza ebigambo ng'ebibeera bimugambiddwa okitegedde bw'abanga mulwadde musajja nga ku mbuga kutuddeko nankulu musawo mukazi era bw'agenda okumunaaza omulwadde ono omusajja talina kweyambula kuggyamu ssaati kubanga eddagala eryo terikola ng'osonza omulwadde atali wa kikula kyo terikola makulu era abalwadde abamu tebakifunyeemu terikola makulu omukazi tokkirizibwa kunaaza musajja ng'ali bwereere wadde ng'essaati agiggyeemu gwe kozesa maanyi go ag'abajjajja muyiseeko emiramula gino ng'ali mu ngoye ze bulungi omulimu ogwo ogulekere bwe bafaananya ekikula nankulu oba musawo vaawo lekawo musajja munne kuba n'abatende b'olinawo ababeera ku mbuga okwo kuba kyandibadde kirungi eddagala eryo omuntu okulinaaba ng'ali bwereere ng'omunaaza ali bwereere naye ng'oli wa kikula kye kati obanga omulwadde si wa kikula kyo gwe omusawo weeyambisa ku batende bano n'amunaaza okitegedde kakati omusajja ow'ekikula kye azze oluusi omusawo oli mukazi omutaddeko emikono gye egisooka ng'ali mu ngoye avuddewo olesseewo omutendo ono kakati omutendo ono alina okumunaaza ng'omulwadde ono ali bwereere lwaki nti omwambululo ogwo gukola nnyo ng'emiramula bwe giva waggulu gikoona ku busajja buno kuba obusajja bwe bukazaala bulwa bw'onaaza obufuleemu nga kwambulula ng'omuntu ono teyeeyambudde eddagala eryo terikola makulu kuba kazaala bulwa omuzzi w'emisango omukulu busajja buno okitegedde busajja buno ye kazaala bulwa bwe bunaawuuza omusajja yeebaka ku buli bakazi buli bawala basanze maloogi ag'enjawulo biki obusajja buno bwe busomboola emisango obusajja buno bwe buvaako ebisiraani omuntu okufuna ebisiraani okitegedde naye omuntu alina okuba nga anaazibwa ow'ekikula ekimufaanana mukazi alina okunaaza mukazi munne ng'ali bwereere musajja alina okunaaza musajja munne ng'ali bwereere okitegedde obulwadde bwe bajja oluusi oli mukazi okizannyira ku batende bano b'oyina oba b'okola nabo bw'oba musajja ng'oli senkulu omulwadde mukazi okizannyira ku batende bano baalina be bamaliriza omukolo ogwo okitegedde si kirungi mulwadde kugaana kuggyamu ngoye singa ow'ekikula munne yamunaaza kubanga kiyamba ye tukinnyonnyodde ebitundu by'ekyama bulijjo bye bireetera omuntu ebisiraani ebiseera ebisinga obungi ku 100 ebitundu 89 ebitundu by'ekyama bye bisinga okukyusa embeera z'abantu omuntu lw'atandise okwegadanga okuva nga muto okutuuka watukira myaka 3 omwana wabanga akyali muto aba talina bizibu omuntu amala kuzaala omuntu amala kwegatta mu mikwano egy'enjawulo abantu be tugenda twebakako oba abantu abagenda batwebakako balina ebintu bingi nnyo bye batusannyalaza mu bulamu bwaffe obw'emikisa okitegedde kati ensonga lwaki omuntu yandibadde anaazibwa ng'ali bwereere naye ng'anaazibwa wa kikula kye okitegedde bw'abanga si wa kikula kyo kizannyira ku bannalongo bano boba olina mu mbuga abatende oba mukazi okizannyira ku batende bano abasajja ne banaaza basajja bannaabwe bwe bityo be bamaliriza omukolo ogwo okitegedde kyokka kyandibadde kirungi omukazi okweyambulula singa osangibwa tayimingi n'ekukwata ng'oli mu nsonga ate ekyo kikulu nnyo kubajjukira obeera mu nsonga oba ofulumya era eddagala eryo likola nnyo okitegedde jjukira enkoko eri gye twayogeddeko yawedde kakati wano okunaazibwa kuwedde okitegedde kakati bino ebyobuwala ono byaleseewo oba panti byaleseewo biki ebyo senkulu oba nankulu ebyo oluvannyuma babikwata ne babitwala kasasiro ne babyokya okitegedde eddagala eryo okunaabira mu masaŋŋanzira twagavumiridde gesitaza abalala okitegedde abalala okusanga endagala mu masaŋŋanzira mu makubo biki bwe bityo ebyo byadibizibwa kakati ogwo gwe mwambululo gwe tuyita omwambululo eddagala lyonna nga bwe tulimenye
ne likola lumu ekikolo kye bayita ggombolola. Saate eddagala lye bayita ggombolola gye liri. Okitegedde? Ekirala, omuntu ayinza okubeerako omuzimu nga gumutuula mu kifuba, gumutuula mu mugongo, gumulumisa omugongo. Okitegedde? Omugongo gukutuka enkya n'eggulo. Omuntu oyo kakati gwe tugenda kwerwanako tutya? Oluusi togenze wa musawo, osobola okufuna ku ddagala eryo n'olinaabako. Kyokka embeera bwegaana, waliwo ate omusawo waakuteerako omukono. Mugende mu basawo babakwatireko, babayambeko mu abantu ababonaabona. Waliwo omusawo kiba kyetaagisiza omusawo, omukono gw'omusawo okugeza tosobola kweyisaako nkoko. Okitegedde? Saate osobola okufuna ku ddagala lino nga bwe tulimenye n'olinaabako, n'obeera ng'olinaabangako ng'oliddiŋŋana. Obulamu bwe busobola okutereera. Ne bwe bituuka nti naabye eddagala bigaanye, ebisiraani bifuuse ebisiraani biki, waliwo ate wekyetaagisiza omukono gw'omusawo nga yalina okukwata enkoko gikuyisaako. Ebintu ebifaanaganako weebityo. Kakati waliwo eddagala, kintu kikutudde mu kifuba, mugongo, kintu kikutula omugongo, ogwo gutera kuba muzimu. Eddagala eryo lirina okubeeramu akavawala, mulina okubeeramu olukandwa, mulina okubeeramu omutulika. Omutulika ddagala kkulu nnyo ku mizimu, n'akasekeransiko akataliiko maggwa. Okitegedde? N'omuzzaŋŋanda n'ebikoola by'omumwanyi. Eddagala eryo balinaabako ng'omuzimu gwe gubadde gukutawaanya. Akasekeransiko, akavawala, omuwanula, omutulika, omuzzaŋŋanda, ebikoola by'emmwanyi biyamba nnyo ku muzimu nga gubadde gukuluma. Kyokka omuzimu ogwo bwe guba gukuluma, eddagala eryo balitabulamu omwenge. Okitegedde? Bintu ebifaanaganako bwe bityo. Ekirala, oyinza okuba nga onaaba ddagala lya mpewo, oliko empewo. Empewo si kirungi kuzinaaza ddagala bbi. Empewo kirungi okumanya ebika by'eddagala by'oteekeddwa okunaaba ng'oliko lubaale. Omuntu aliko lubaale wandinaabye ebikolo by'eddagala bino, oba ogenze ku musawo oba togenze ku musawo. Tugamba osobeddwa, oli waka embeera ekusobedde, byolota tebitegeerekeka, ate bagamba oliko lubaale. N'ogaa bwe guba muzimu, gujje gumbulye kye gwagala nkitegeere. Kati okusobola okwogera n'empewo zo, muntu wandibadde ofuna omuzzaŋŋanda, wandibadde ofuna omuwanula, wandibadde ofuna akeerula, wandibadde ofuna eddagala eriyitibwa akava magombe, wandibadde ofuna eddagala eriyitibwa olumanyo, wandibadde ofuna eddagala eriyitibwa oluwabula, wandibadde ofuna eddagala eriyitibwa akabbula, wandibadde ofuna omutulika tegwandibuzeemu, n'eddagala eddala. Lwakuba nti bwe twogera ennyo, eddagala erimu tulyerabira. Kitegedde? Eddagala eryo n'olinaabako. Eddagala eryo osobola oddinaaba ennaku ezisooka nga 2 ng'olinaabira mu mwenge. Jjukira lubaale w'ennaku zino alimu kabaka. Abantu balootagana nga baliko kabaka, lubaale ng'aliko kabaka. Kakati eddagala eryo bw'olinaaba ennaku nga 3 oba 4 ng'olinaabira mu mwenge. Kati ennaku ezisigadde 2 teekamuko ku malwa, naaba ku malwa. Kati bw'omala okunaaba amalwa, era eddagala lyerimu, funayoko ku mata. Teekamuko ku mata, linaabeko, waakiri onaabeko ennaku 9. Omuntu aliko lubaale tolina kussa mukono. Naaba nga ku byoga ebyo. Okitegedde? Ng'obinaaba mitendera egyo. Naaba ennaku ezisooka oba 2, teekamu omwenge. Ennaku eziddako nga 2, teekamu ku malwa. Ennaku eziddako nga 2, linaabe nga lirimuko ku mata. Kitegedde? Ebintu ebifaanagana bwe bityo. Mu nnaku ezo ng'onaaba eddagala eryo, wandibadde teweegatta na bbaawo, mwandibadde muteesa mu maka, n'omugere ennaku zino zindekere naabe ku ddagala. Lubaala nnuma n'ekituufu sikimanyi. Okitegedde? Ojja kgenda okulaba oluusi weebasa ekiro, oluusi omukazi ajje akweyoleka, oluusi agame nze gundi, oluusi agame mpa ekibbo kyange, oluusi ajja akuterewo obubonero obulaga nti oba njagala lubugo, oba njagala kino, oba oluuta eddungu, oba oluuta empewo zonna z'oba osobodde, oba kiwanuka oba mukasa, omutegeera omulabe, omanye ekikuluma. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati era mu mbeera y'okwerwanako bannange, kubanga abantu babonaabona, abantu beerokosezza, abantu basobeddwa, abantu bakutte ebintu babiwuzuumizza ku matale, ebyabakwasibwa, oluusi bituufu, oluusi busoberwa, oluusi n'eddagala ly'olina okunaaba tolimanyi. Omuntu gwe baloze nga bakuloze bakusindikira amayembe, oliko amayembe ng'era okakasa amayembe n'okwogera googera, ebintu ebyenjawulo by'oloota, oloota bakuloga, oliko amalogo.
wandibadde ofuna ekikolo. Lino eddagala siriragirira baliko lubaale. Omuntu aliko lubaale tonaabanga eddagala lino muganda wange, kubanga bizibu by'obeera oyongera, empewo bwe zitaama ng'ozinaaza eddagala ebbi zikuba bubi. Wabula ndi ku muntu ng'aliko amalogo. Wandibadde ofuna omuti gwe bayita omusekabembe, n'ofuna ebikoola, ebikoola ebyo n'obigattamu ebikoola by'omugavu. Ebikoola ebyo n'obigattamu eddagala eriyitibwa musajja abanda n'ogattako eddagala eriyitibwa olukwatango. Olukwatango lubeerako amaggwa nga ga malobo. Olukwatango lwawufu ku mugobango oba olugobango. Olugobango lwo luba lusala. Kakati n'ogatta olukwatango, olugobango, n'ogattamu eddagala eriyitibwa lubowa, n'ogattamu olukandwa, osobola okuteekamu ekikolo ky'eddagala kye bayita omuleeganjuba, akasambira nnyuma. Okitegedde eddagala eryo osobola okuteekamu dduka ekibabu asiiwa. Osobola okuteekamu eddagala eriyitibwa binga bazimu. Okitegedde kyokka eddagala eryo bw'obanga olikola olina okuteekamu obusigo bwa mukonzikonzi omubisi. Obusigo bwa mukonzikonzi bw'obumala olina okufuna eddagala eriyitibwa kawule. Kawule ddagala nnyo ku bantu abasumbuyibwa amalogo. Okitegedde eddagala nnyo. N'enkenene, kuba enkenene yeekenenula amalogo. Olina okuteekamu akambula mu ddagala eryo. Kati eddagala eryo mu bufunze wandibadde ofuna ebikuta by'omugavu n'obifumba n'onywako nga bw'onaaba eddagala lino. Okitegedde kakati era singa obeera olikazizza oluusi weeyoteza nako. Okitegedde ku ddagala eryo. Kati oyo ye muntu aliko amalogo. N'eddagala eddala lingi lwakuba nti bwe twogera ennyo luusi ebikola ebimu tubyerabira. Omuntu aliko amalogo eddagala eryo terinaabibwa muntu aliko mpewo. Omuntu aliko empewo bw'olyegeziwaza noga empewo sizaagala biki kenabe eddagala lino zinveeko muganda wange oba weesimira bunnya. Bw'omanya nti oliko empewo tetenkanya ngeri ki gy'oyinza zimanyaamu na ngeri ki gy'olina zimalamu. Tomalaga n'aba ddagala ly'osanze. Tebamalaga kuwa buli biragala obinaabe olw'okuba olumizibwa. Tambula abasawo bangi ab'ekinnansi weebuuze, mwebali abasawo abavumuzi bajja kukuyambako. Okitegedde ddagala eryo osobola okulinaabako nga weetetenkanya. Osobola okuba nga omukono gwo oluusi tegugenda kwevumulira, tambulako ogendeko ew'omusawo akuyambeko mu mbeera eyo. Okitegedde omuntu aliko empewo tebakujjanjabanga nga bakusalirako omusaayi. Ekyo kiba kikyamu. Omuntu aliko empewo omusawo n'aba alina okukozesa amaanyi ge okulabika nti akuvumula ebikuliko ebikusumbuwa ate oluvannyuma aggulire lubaale. Okitegedde omuntu alina olutwe, omuntu alina olutwe wandibadde ofuna ekikolo ky'eddagala kye bayita embuukizi oba omulangira. Embuukizi eyemera ku biti waggulu. Eddagala eryo liwanulwa n'olibaka nga teriguddeeko wansi ku ttaka. Eddagala eryo n'ogattamu ekikolo ky'akambula, n'ogattamu ekikolo ky'essangula, ekikolo ky'olukandwa, ekikolo kya lubowa n'ekikolo ky'omuzimba ndegeya. Okitegedde n'ogatta wamu n'ekikolo ekyo eky'embuukizi. Eddagala eryo n'oliyenga, olina oddiyengeramu endagala za gonja. Kakati eddagala eryo lyozziba okwekolako nga ggwe omuntu. Eddagala eryo senkulu oba nankulu oba omusawo yenna yeyandibadde alikolako. Lwaki? Nti olina okufuna ekiyumba ky'endegeya ekyagwa kyokka n'okitwalira omusawo singa omusawo aba alikutumye. Wandibadde osobola oddyekolako naye obuzibu nti omusawo n'alina okuteekako omukono waggulu ng'akwatiddeko ekiyumba ky'endegeya. Ate y'alina okulaamiriza ti ng'ekiyumba kino bwe kyakoowa emimwa gy'endegeya, nga bwe kyakoowa Kerere w'endegeya, olwokano lw'endegeya, okulekaana kw'endegeya. Naawe olwaleero nkuggyako emimwa gy'abantu emibi, nkuggyako olutwe, okuwaayirizibwa, okwogerwako, okugeyengulwa. Kati omusawo n'atandika okugamba nti nsattulula ekiyumba kino nga nsattulula olutwe olukuliko. Okitegedde ekiyumba ky'endegeya n'embuukizi bye bikola amakulu g'ekyogo ekyo olutwe. Okitegedde okuvaako emimwa. Kati omusawo n'atandika okuzingulula kasubi. Okitegedde nga bwe bugwa wansi paka ekiyumba ekyo lwakikumalizaako ku mutwe. Kati ebigudde wansi tabijjaayo, wabula ate ebigudde mu bbaafu eno ey'eddagala nabyo tabirondamu. Kati ebigudde mu bbaafu abigatta wamu n'eddagala linaayongera n'akunya
kati n'alyoka akunaaza eddagala eryo. Era eddagala eryo bali kunaaza oli bwereere naye ng'omusawo wa kikula kyo. Omusawo omusajja takkirizibwa kunaaza mukazi ng'ali bwereere. Bivaamu okukemebwa ate bivaamu oluusi abamu okwesittaza abalala. Embuga entuufu, omusawo omutuufu n'enneeyisa entuufu n'abalwadde okukyala mu mbuga omwo nga bakyala kyofiiso. Okitegedde kyofiiso bulungi nti embuga eyo nambulukufu bulungi. Mulwadde omukazi yandibadde tanaazibwa, musawo nga musajja nga ali bwereere. Yeyambisa ku batende bano ababeerawo oba abantu bakola nabo emirimu be baggusa ekyo. Bw'omunaaza ku mukono gwe ogusooka mu maanyi go ng'ayambadde omulekera ono ow'ekikula kye ye naggusa ekyo. Okitegedde mu ngeri gy'obeera oyolesezaamu obukugu bwo n'engeri gy'obeera oyitiddemu ono omutende bitya bw'alina okwogera ne butya bw'alina omunaaza nga yeeyambisa emiramula gino. Okitegedde emiramula eginaaza abalwadde gyandibaddemu akeeyeeyo nga kasibiddwa kumu n'omulamula ogwo. Kubanga bw'oba otuuse mu kituntundu ekigobako omuntu amalogo oba omunaazaako amalogo oba omuwambulula, omulamula guno tegumala kubajjukira omulamula gwokka gunaaza bantu ba mpewo. Omulamula gwokka kati omulamula olina ogugattamu akeeyeeyo n'ogattamu olukandwa eddagala eryo n'olisibira wamu ng'osiba biti. Kati byonna by'okwata mukono gweno n'omukono gweno n'olyoka onaaza omulwadde nga mulimu ebikola ebyo mu miramula egyo. Okitegedde era bw'otabisibaamu eddagala eryo terikola bulungi. Ekirala omusawo omukazi okunaaza omulwadde omusajja ng'ali bwereere, waliwo abantu abamu abaliko empewo nga tezaagala zisunga. Okitegedde abantu abamu bambulwa mu mbeera eyo ne batafuna mu byabatutte naye nga kivudde mu nneeyisa n'enkwata gye baakuttemu ensonga eyo. Butya omulwadde ono bwe yabadde anaazibwa. Waliwo abamu abaliko empewo nga tezaagala zisunga. Omukyala ajja kujja oba muwala muto oba mukyala mukulu nga tayagala musunga. Nga bw'aba nga mulwadde mukazi nga senkulu musajja nga bw'anaamunaaza ng'ali bwereere, jjajja ali ku mulwadde ono obusungu bujja mukwata bukwasi senkulu ono byakoze bireme kukola makulu. Ekyo nakyo kirina okugobererwa, kirina okulondoolebwa mu mbeera eyo. So tulina okukulaakulanya ennono, tulina ogyagazisa abalala, tulina ogibeezaawo mu nsi, ate abalala balina ogyagala, ate abantu balina okulaba nti ennono si byesittazo. Ennono teriimu bibi, ennono si abakozi ba bibi nga ku mirembe gino egizze giyita bwe kibadde. Bw'osanga Kasubi ewantu oyo mulogo akwata abakazi, oyo ali bw'ati, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ennono tulina ogiwa ekitiibwa, nannyini kiggwa yakiweebuula. Gwe tekitegeeza nti bw'onaaza omuntu ng'ali bwereere nga si wa kikula kyo nti eddagala liba terijja kukola. Okumaliriza ensonga eyo nti omulwadde ono yeetaaga okusinziira ku bizibu bye, yeetaaga kunaaba ng'ali bwereere, muteekeko omukono gwe ogusooka, vaawo omutende muyitiremu butya bw'agenda okukola. Kuba mulimu abatende abagundidde mu mbuga ng'oluusi atendekebwa lubaale aluddewo ng'era omutende oyo alina n'okukola practicals ng'azikolera ku balwadde bano, bwe bayenga ebyogo, bwe banaaza abalwadde, bwe bakola ki. Kati eyo chance bagiwa omutende ono. Muteekeko emikono gye egisooka, mulwadde si wa kikula kyo, mukwasa omutende oba omuntu yenna gw'okola naye ensonga ku mbuga okwo, amalirize olugero olwo. Okugeza omulwadde asobola okuba yeetaaga kunaaza ng'ali bwereere, okikwasa ono omutende n'akiggusa n'akimaliriza. Kakati mu mbeera eyo waliwo eddagala lye tuyita ery'emikisa. Eddagala ly'emikisa lyandibadde linaabibwa mu budde nga mambi asala okuva ku ssaawa 11, 11 12 ssaawa emu. Eddagala ly'emikisa kubanga eddagala eryo lirina kunaabibwa mu budde bwa sserukeera, mu budde bwa sseruggula miryango. Eddagala ly'emikisa eryo lyandibadde linaabibwa mu maaso g'enju. Terina buzibu wadde ng'omuntu ono gwe bali wadde alinaabidde mu bbaafu. Ne bw'oba oyimiridde mu bbaafu naye ng'oli mu maaso g'enju oba ennyumba gy'etunudde oba mu mabbali gaayo naye nga tonaabidde ennyumba eno gyekubye mabega, tebalinaabira mabega wa nnyumba. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Era eddagala eryo bw'ogenda okulinaaba ng'obudde bukya, oluggi lw'ennyumba lulina okuba nga luggule. Kubajjukira okwowola mikisa kujja nate mu bulamu bwo. Okitegedde eddagala eryo okulinaaba oddiwa omuntu eryo erinaabibwa ng'obudde bukya
omuntu ono yandibadde amala kugombololwa, yandibadde amala kunaaba eddagala lino erijjako ebisiraani n'alinaabira ennaku nga 4 oba ennaku nga 2 oba ennaku nga 3, kisinzira ku bassenkulu ne bannenkulu. Bannankulu ne bassenkulu mulina okufuna okusalawo okwetengerera mulwadde talina kuwa mateeka nti ate siina budde siina ki, erinnya lyo lyajja okutta, ajja kugeyengula ewalala, ajja kugamba tewamukolera, ajja kutenda eri, bw'anaasanga omusawo w'ekibogwe bakukkeko bakugeye, omusawo amulaga ono amumatize ng'omusawo oyo bw'atalinawo waaka bw'atakola so ng'okola wabula ssente zaakumalamu, omulwadde ono n'akuwa amateeka. Omuntu omuwa eddagala ly'emikisa yandibadde amala kukolebwako kujjanjabibwa, okunaazibwa eddagala nnaku nga 4 oba ennaku nga 2 n'olyoka omuwa eddagala ly'emikisa. Olwo eddagala lyonna ery'ensaano oba lya buwunga liba lijja kukola, oba lyakufuuyira ku lugalo, oba lyakwesiga mu bizigo, oba lyakukuma, oba lyakuteeka ku mirimu, oba lyakuteeka mu sigiri, lijja kuba likola bulungi nnyo, oba lyakunaaba. Ekitta abasawo ne kibattira amannya kwe kupapa okuwa omuzzukulu ono n'amusibira eddagala, genda olikume mu sigiri, genda okole bwoti, naye ng'omuzzukulu nga ye ng'akola eddagala nga kizibu, alina ebizibu bingi, ebikolimo, ebisiraani, buli kimu kyonna kiri ku ye kizibu, ate omuwadde eddagala ly'emikisa. Oddidde enziro ojjongeddeko enziro, ogendedde ku buukabbi ate n'olinnya mu nkali olw'okuba omulwadde akusasudde. Bintu ebifaanaganako bwe bityo. Senkulu oba nankulu yandibadde yeeteekateeka bulungi nnyo eri omulwadde ono era n'abanga asalawo. Namugabo oba oli ku ppaku ng'oyagala nkukolera eddagala liyita bakasitooma, gwe ng'oli ku ppaku sente zo zinnemye, genda okuggyako ng'okkiriza obujjanjabi bwange mu nnaku ze mba nkusalidde, nina okumala okuwa eddagala n'olinaabira ennaku 4, luvannyuma ate ne ndyoka nkuwa eddagala ery'okukola oba lya mirimo oba lyaki. Eddagala erinaabibwa mu budde bwa serukeera litambulira kumu ne mukasa, litambulira kumu ne kawumpuli kkubo, emisambu egikeera mu matulutulu, bwe lityo bwe litambula. Eddagala liro lisituka n'enjuba, enjuba yesituka n'emikisa. Eddagala ly'okwambulula lyo ligenda n'enjuba, enjuba yegenda n'ebisiraani. Kale mulina okwegendereza ebintu eby'enjawulo, enkwata y'ebintu. Naaba eddagala ndinaaba ddi, nsaanidde oddinaaba. Eddagala ly'amalogo w'empewo alinaaba, eddagala ly'emikisa nandibadde ndinaaba nga siinaako ddagala lyonna lyensose kunaaba. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Abantu abalya mmere abasinga obungi abasumbuyibwa mu byalo, mu bibuga, luddawa, oluusi togenzeko ku musawo, okitegedde, wandibadde ofunangayo ku ddagala ng'eryo n'olinaabangako. Bw'omanyanga nti ndiko empewo, nabanko ku ddagala eddungi erisanyusa empewo. Empewo zikkakkana, empewo ne zikkalira. Buli lw'obanga onaaba ku kadagala kalungi, mulekenga kutambulirangawo, okitegedde. Ate abantu abaliko empewo muleme kwendeguzanga nnyo. Ebitundu byaffe bino ebyekyama bituleetera ebisiraani bingi. Buli muntu gwe weebakako muleme kusiima feesi, muleme kusiima kikula kya muntu. Abantu baliko ebitambo, abantu baliko ebikolimo, abantu baliko ebibi. Eriyo omuntu ng'eka baamukolimira nnyo, oluusi yavuma kitaawe, oluusi yavuma jjajjaawe, oluusi yadduka mu lumbe nga bagenda kuziika. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo yakola ebyambyone. Eriyo omuntu gw'oyinza okusanga yakwata omwana omuto ewaka ne bamukolimira, ne bamugoba mu kika, omusanze mu kkubo, mweyagadde mugenze mu loogi. Kyekiri kye tugambye, eddagala ly'omwambululo omuntu yandibadde alinaabanga alinaazibwa ali bwereere, okitegedde, olw'ensonga nti ebigere n'emikono n'amaaso si bye bireeta ebisiraani ku muntu. Ebbanga omuntu lyakula, ebitundu by'ekyama ku 100, ebitundu 89 bitaataaganya nnyo emikisa gy'omuntu. Embeera bw'etyo. N'olwekyo abantu kyandibadde kirungi kwendeguza nnyo. Obuzibu bwonna ne kazaalabulwa byonna, birwadde biki byonna, ebisiraani byonna n'obulamu bw'omuntu okwonooneka bisinziira nnyo mu nsonga z'okwegatta. Ekyo abantu tebakimanyi. Embeera yonna ey'omuntu okukyuka, omuntu asobola okuba n'emikisa, kitegedde najja nga yeegatta n'abawala ab'enjawulo oba abasajja ab'enjawulo, eyali ng'asaba omulimu nga bagumuwa, gwe bagoba ku mirimu, gw'ofumbirwa nga bagenda, ebintu eby'enjawulo. Ebitundu by'ekyama kanaaluzaala nnyo. Muntu teyandiyenzenga nnyo. Muntu yandibaddengako ne munne. Omuntu yandibaddenga aganzaako. Yagalako omuntu omuganzeeko. Lwako naye. Gezaako ku ono gw'oyina. Mwagale. Mulage okwagala. Ogoba omukazi ate ajja emirimu gyonna ne gifa, naye ng'ate oli gwe wayina
emirimu gyali gitambula bulungi. Ebyobufumbo bino n'ebyemikwano abantu bandibadde nga tebendeguza nnyo, bandibadde nga tebafa nnyo kubikula sikaati zirimu ebizibu, empale zirimu ebizibu, abantu n'ebikula gye baakulira, ennyumba mwe bava. N'olwekyo bye bisinza okuttira abantu nnyo emikisa, emirimu, bizinesi zifudde, abantu oli yali afuna gyakomye okwebakabaka ku bakazi, obulamu bwe okukyuka, okutaataaganyizibwa n'okudobonkana. Muntu wandibadde oganzaako omuntu, muntu wandibadde obeerako ne munno, muntu wandibadde ogamba nti loke nfunye ono, n'osala amagezi mubaddewo mutya. Okitegedde bantu beezimba nnyo nga bawangadde. Saata omuntu awasawasa ataatagana nnyo mu pulaani ze, kubanga oli omukazi gw'ogobye alesseewo bye mubadde mubaze, ate ono n'asanga bipya, n'asazaamu ebyoli byabadde apulaaninga. Okuwasaawasa, okukwana ono n'oli bituviiriddemu okukisa obulamu bwaffe. Muganzeeko, funako omuntu ogambe nti ono ke mwesigaŋŋane. Okunaawuuza kino nakiri bituletedde okutwenjeza ennyo ku basawo ennyo mu kutuggyako ebisiraani kutwambulula kukola biki, ebintu eby'enjawulo. Kansubire nti mutegedde bulungi omusomo guno. Bw'oba togutegedde guddiŋŋane enfunda eziwera nga 3 osobola okutegeera bye njogera, obitegeere nnyo. Twenunule, twerwaneko nga tuyambibwako bassenkulu, bannankulu, ate naffe nga twefaako, ate tugumiikirizenga nnyo n'abasawo abatukolako, tubawe obudde osanga enkya tusobola okwenunula. Omusawo akwambuludde, olesseewo akawale kategeeza bingi, ate enkya erozzeeyo, erozze mu kwendeguza kwono n'oli totegedde makulu g'akawale kano kolesse wa musawo weeyambululidde. Kawale kategeeza bingi n'ebifa mu bukyala oba pantinga eyo ebifa ku busajja bwo. Obusajja bunaawuuza bingi, abantu balina ebizibu. Kitegedde bakwambuludde era ozzeeyo oyendeguzza mu mbeera y'emu. Olinnya enkali, ogendedde kubuuka bbi, ate olinnya musulo. N'okwendeguza ennyo si kirungi. N'olwekyo atategedde bigambo bino biddemu enfunda eziwerako sobola okutegeera kitutegeeza. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.